ne buba nga bubanja, tewali kisobola kuba nga kibuzaawo ku bino bye tunoonya okufuna. Obugagga, ekitiibwa n'obuyivu tusobola okubigula ne ku cost y'obulamu bwaffe, naye ate obulamu nga bufunye obuzibu, tewali bugagga, tewali kitiibwa, tewali buyivu busobola kuzzawo obulamu bwaffe. Agenda maaso n'agamba, "The health should be as sacred regarded as the character," nti tulina okuba nga obulamu bwaffe tubukuuma nga bwe tukuuma empisa. Ebyonoona obulamu bwaffe tubyewale. Bw'omanya nti kino kirwaza obulamu bwe, kibuleetera obuzibu, kiveeko, kubanga omuntu yenna yena singa amala galya n'amala ganywa n'amala gambala ebintu bigenda omuleetera obuzibu mu bulamu bwe, Mukama ajja muvunaana ng'eyese. That is murder. Oba wesse ebyekalo bya Mukama gy'oliko gy'ozanyirako. So abantu abasinga bazanyisa kigambo obulamu, bazanyisa Katonda amagezi gatuwa okuyita mu bantu ab'enjawulo ng'omwoyo obunabbi atulagira bungi butya bwe tulina okutambulamu nga tulya. Okukyusa endya yaffe kyekyabugagga ekisinga, kubanga nekyetukolera mu nsi muno kwe kuva mu nsi n'ekibi tugende.